kati emezi jikunukiriza musanvu ngabantu babulijjo balonagana ne bbeeyi ebintu ebikozesa omulamu babulijjo naddala sabuni mbuto amafuta n'ebirala nga ne gavumenti ekyeremeredde okubaako n'ekyekomeredde kyekola okuweweza ku mbeera eno. Omulundi ogutali gumu abakungu ba gavumenti nga bakulembeddwa mu nkulembeze y'eggwanga eyo Kaguta Museveni bazibuye kwa sotolo lya Russia ne Ukraine nti lwerinyisiza ebbeeyi y'engano buto n'amafuta era nti yakanazuulawo ebbeeyi y'ebintu okulinnya buli rukya. Abantu bakabaka mu ssaza ery'e Gomba bagambye nti yadootolo lwa Ukraine ne Russia lukozesa ebyenfuna by'ensi yonna naye omukulembeze y'eggwanga akyali na ky'asobola okukolawo okutasa bannayuganda ku mbeera kubanga bwe gutuuse ku bo abawangalira mu byalo olwo ne gujja bagira. Tebakyafuna ssente ziri awo okuddukanya maka gaffe. Naffe abeekolera nga ffe abakyala. Kiba kitunyigirizibwa gavumenti etuyambe. Emmwanyi ze tuyimiriddeko ng'abalimi. Ebintu byonna babirinyisiza n'emmwanyi zandirinnyeemu ne zitakkabusi. Tusaba gavumenti ekendeze ku bbeeyi y'ebintu emmwanyi zo zirinnye. Ng'oggyeko ebbeeyi y'ebintu okwekanama bano balina ekizibu ky'okugobwa ku ttaka kubanga abantu bawangaliddeko emyaka n'ebisiibo. Kubanga tulinamu n'abantu wano be baatema n'okutema ne babatta n'abamu ne badduka mu bibanja byabwe. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Gomba Sylvia Nayebale ng'ayambibwako minisitule y'ekikula ky'abantu addukidde bantu b'e Gomba n'ebyuma ebikozesebwa mu kufumba keeki n'emigaati ebikubwa obuwunga kosa n'ebyo bisiga langi babikozesa okubayambako okwekulaakulanya okulwanyisa ebbula ly'emirimu. Omubaka Sylvia Nayebale yeebaza minisitule y'ekikula ky'abantu okubawa ebyuma bino n'agumya abantu b'e Gomba nti gavumenti ekola kyonna ekisoboka okwakanya ku bbeeyi y'ebintu. His Excellency yabadde ayogera yatutegeezezza ebimu ebikyasinze okuleeta ebbeeyi y'ebintu okulinnya. Of course ffenna tukimanyi olutalo lwa Ukraine ne Russia bijye bibadde bivaayo nga oyiro nga raw materials. Raw materials by'ebintu ebikozesebwa okukola ebimu bye tukozesa nga sabuuni n'ebirala ebyo nga butto. So kakati yatutegeezezza nti bagenda ku exploringa okwebanga naffe tutandika okukola ki oyiro waffe sinakindi okufuna ba partners abayinza otuwa ku bbeeyi eyaki eyawansi. Akulira ensonga z'abakyala n'abaana kw'ossa n'abaliko obulemu mu disitulikiti y'e Gomba Morgan Kawalya alambisa abakyala baana engeri gye balina okwekulaakulanyaamu nga bakendeeza ku nsaasaanya okwewala okuvuganya kwe batasobola era n'abakubiriza okukomya okwewola ensimbi ze batasobola kuzzaayo. Ekirala setinga ebiruubirirwa ayeto setinga binene nnyo omanyi enfunayo atoga amajagala nsimbi ennyumba ey'amategula ennene nnyo ya miliyoni 10 tojja kifuna ojja kubba nga ne bakasoma bakulekera ebintu byabwe bakola ki. Ate ekirala weewale nnyo ogwo competition competition kyetuyita okubiisanya okuteetaagisa. Abakyala bakwasudde ebyuma bino basiimye nnyo olw'enteekateeka eno. Tufunye oven ey'okubekinga emigaati ne keksi era tugenda kweyongera okukulaakulana buli tubadde tukozesa nku na manda nga tukola tufumba keksi emigaati naye twere tufumba ku nku ne gavumenti netuyamba netuwa oven nga tugenda tutandika okufulumya ebintu byaffe nga tubifulumiza ku mutindo gw'amasannyalaze. Ku BBS telefaina kuolingo laba amawulire ya Ageesigika awamu ne gulire eryo munzikirize tuumule mutujewo obaka buno katono nyonge ndakoma one ekitundu ekyo.